Ekiri mu ghetto Kika tugenda kuba tugakuwa ate abantu emitima gyo gyakalubye osaana obyerabiddeko empozi agafa ku Zari Miranga Mwereere gonna tugaina n'amalala mangi enaye wabula muwombeefu ow'ekitalo atanaakunyiga subscribe mpozi ate onyige era n'akadaako mpozi nekalayikaako vidiyo eyo yeyongereyo ate obeere ng'ofuna buli ggulire eryakagwa katube n'otukutandikira mu ghetto olunaku olw'eggulo poliisi yagenze maaso ate n'ebeera ng'etutegeeza nga bugeze maaso n'ebeera nga ekuŋŋaanya naddala ebyambalo ebyefaananyiriza ebya poliisi naye bino byagudde matu g'abanuupu bategeezezza bo teguse akakodyo naddala poliisi wali kegenda maaso okubeera nga nate ekwata abawagizi baabwe katubeere nga tugamma amazzi ate katugendeko owa Pasita Bugembe onono akyagenda maaso bambi n'omutima gwe omugabi era agenda dduukirira naddala abo bakateyamba ngate nga abawa ebintu ebya Christmas yoga tokwagaliza birungi Bereere mpozi nate n'okukwebaza munnaffe ate era mukama akuddize naddala wogenza okubeera nga otoola eyo nno gambe nga nkujjayo ate ngenda kubeera nga nkulekera olutalo sematalo olubadde wakati wa poliisi badde egezaako okubeera nga ekwata omutuuza abantu bakooye wabula olw'amateeka aga YouTube ebitundu ebintu bibise jjukira waliwo ebitakkirizibwa naye katubeere nga tujjukuwa yonna ate oluvannyuma tugende mmaaso Abayeti yambo Police are not there anymore. Wachida embeera bweto weyafaananye ate mu kibuga wakati kambenga nkulekera mwana muwala Zari ate olabe obusolosolo bwe yagenze maaso n'abeera nga yeekola mpozi ate ne wali n'akavubuka kagenda maaso n'okukwana bye bye. Ya gold ya S Ultra 20 is gold. Munonye baganda bange bali social media Zahara Zule munonye che yune Mwereere DM munonye Mwamirutaya Shakib Cham umwami na simu ya mchala unajisanze bichi we will be good echim chenjaga na musimu ye simu sobro jiza oni na sent sobro ano guleze simu indalanga kum you have money na ye kulike ifana ibi abana bange it's just the memories memories I can't buy those sobro la ziza u kubaonya baby I thank you please bring back my phone.
No, this is serious.